Oluvannyuma lwa Muhammed Ssegirinya okutuukiriza kino, omulamuzi Okalanyi kyadda kyakkiriza okusaba kwe okw'okuyimbulwa ku kakalu ka kkooti. Omulamuzi Susan Okalanyi ategeezezza nti omubaka Nsanja Patrick agondera amateeka era n'akakasa nti mubaka wa Paalamenti ng'akozesa ebbaluwa eya Ssewanyana ereeteddwa mu kkooti. Ssegirinya mu kkooti abadde akiikiridde bannamateeka be okubadde Erias Lukwago ne Shamim Malende era ng'omuwabi wa gavumenti Lilian Omala tawakanyizza kusaba kwa bannamateeka ba Ssegirinya. Omubaka Muhammed Ssegirinya mu kkooti ayise mu nkola eya Zoom. Wabula omulamuzi Susan Okalanyi mu kutono kakalu ka kkooti akkaatirizza obukwakkulizo obwamuwe wa kkooti enkulu ey'e Masaka. Of 100 million shillings, not cash, guaranteeing that the applicant, in this case, Honorable Ssegirinya Muhammed, will attend court to answer the indictment brought against him. Oluvannyuma lwa kkooti twogeddeko ne munnamateeka Erias Lukwago era ng'onasanyukidde ensala eno wadde ng'alaze okutya nti oboolyawo mubaka Ssegirinya yandiddamu okukwatibwa nga bwe gwali ku mubaka Allan Ssewanyana. Kye tusigazza kwe kulaba nti empapula zifuluma mwannyinaze Honorable Malende Shamim akirire ekigo ne ttiimu okulaba nti Ssegirinya ateebwa. Wano w'asinzidde n'asaba abakuumaddembe obutavuula biragiro bya kkooti wamu n'eddembe ly'abavunaanwa. Beeyise ng'abantu abagunjufu, bw'okwata omuntu n'omuleeta mu kkooti n'oyagala omuyise mu mateeka ate nitukozesa amateeka ge gamu ne gamuta, lwaki ate oba oyagala okukozesa amateeka aga jungle of the law of the jungle? Lukwago era alambuludde ne ku nsonga z'omubaka Allan Ssewanyana we zituuse nti era baguddewo dda omusango mu kkooti enkulu ewozesa emisango gy'engasi nga baagala n'okuleetebwa mu kkooti mu bunnambiro. Kubanga misango kyegyo emipya e Masaka baamugulako emisango gyonna wamu ne Honorable Ssegirinya, babagulako mada oba obutemu, ne bagulako attempted murder, ne babagulako terrorism. Sabbiiti ewedde omubaka Allan Ssewanyana yateebwa ku kakalu ka kkooti wabula yali yakafuluma n'addamu okukwatibwa era ng'amagye ga UPDF okuyita mu mwogezi waago Flavia Byekwaso bakakasizza Ssewanyana ali mu mikono gyabwe. Ssegirinya abadde yakateebwa ate n'addamu n'akwatibwa. That cannot stop us from executing our mandate. So our role is to ensure that we remain non-violent, we act within the law and then we follow due process and see what happens next. Nze Nantongo Rebecca, Namamonde Deborah, wano mu Kampala.